Let's do this. This is the final channel, Be In The Know. Winnie Nuwaji. Fire, baby. Omanyi Winnie Nuwaji, what was missing? And I just back on it, I hope my little girl Winnie Nuwaji. Winnie Nuwaji, Uncle Virechi, into Banai. Winnie Nuwaji, Akubirechi, into No Gamba, or No Mwana. Ankubye n'andeka mu kkubiro. Kyensinga omwebazaako, kasita yamanya nti bituli bingi mugivuma, empale ennaku zino tajambusa kutuuka ku bituli bingi. Naye kati ate yaleese ekisaaganda ky'ebbeere. Naye Nuwaji, Nuwaji onakwekola ebintu mwana muwala, abasajja ojja beekoza ebintu. Saasira eyayingidde kalifuti ako nga Nuwaji naye mwani. Teebereza ogenze ku kizimbe. Oyingira lifuti. Eka ngekirawo nga Nuwaji kikweyoleka we kityo mu design eze ezalagirwa. Abasinga nno kano bakayise katambi ka buseegu. Naye Nuwaji bambi atuvuze. Manye naku zino obutambi bwe buseegu butambudde nnyo. Naye olaba waliwo nali ndowooza nti Nuwaji ajja kusuula engoye. Agezezaako nnyo zisuula naye zimulemeddeko. Zimulemeddeko nnyabula. Zimulemeddeko. So temusuubirayo ndowooza buseegu bwa Nuwaji businkako wano. Ajja kuba akoma kweyo levo tajja kusukkawo wadde abasinga banga zanero ekikazi kikyo banai Nuwaji mwagala bwagazi ng'omuntu ne music we anyumira Sheki Ali asinga okwagala Nuwaji era tubeera awo n'agamba nero Nuwaji wamulabyeko nawe akunyumira musicali atolooza Bokati TV amunyumira ki dansi kale Physically. Ah, wakaindi kali. Nuwaji akosasule inikaindi. Owego chifabu. Omwana nye nye bintu no gamba nyabula. Nuwaji. Owa yabadala gawa. Kie katambi ke yatade. Bana inze mungambye Nuwaji yatada katambi ko busegu ako kenda bie yole roko ka. Tewali busegu usinga kawe. Irate mude yone mugamba. Timwana mwala ya sude ngoye bichibichi. Kekoko kake yatadde abasajja mulabire kawo temujja kusukkawo kawo kuba ebyobufumbo yabigaana kitegeeza tayagala bintu bya commitment biri serious ayagala byakunyumirwa mbunyumirwa mumulekawo Nuwaji ye Nuwaji awo tumwagalira nyongera okujukiza nti amawulire gano gabaga kutusibwako Taubanic Tours and Travel Agency bano basangibwa gaba opposite Galaxy FM osobola okuba namba ze simu ezo zolaba ku fulaya nofuna obuyambi Oya o processing a visa, o processing a ticket, o booking a hotel, oyagala kulambula, oyagala accommodation, oli kuchi tour, Taubanic Tours and Travel Agency, bwo kolagana nabo. Atera ne tambula ne banafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect Properties Uganda Limited, Nuwaji yabikoledde Juba. Kati ne tambula ne banafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect Home Connect Properties Uganda Limited gwayagala okwekulaakulanya real estate olina poloti gyoyagala olinako kitundu kya sente kwatagana nabo osasulako ekitundu n'omalayo mpolampola oli bweru sindika omuntu wakusiimire bw'otyo obeere ng'osobola okwekulaakulanya mpolampola nga buli w'osasula balance reflecting bannaye emberenge temuziwe ku kitiibwa balance reflecting eno ate era Ntambula ne banafe aba Dreamline Pictures 256. Ebifaananyi ebirungi nga bino ebya Nuwaji bano babisobola bikuba. Osobola okugendayo olina photoshoot, olina bafido, olina mukolo ki. Gendayo ku Dreamline Pictures 256 obenga okwatagana nabo. Sijja sukawo wano naye Nuwaji webale. Ebyo yabikoledde Juba. Wanai. Aba Sudani yabaisiza bubi. Olaba fa abali ku internet yatuisiza bulungi. Ora ba Sudan. It is the final channel B in the no. I'm out for now. Se we agala kuwaji. Akaji. One night. Ne wakubadde mbera nobutambi. Akanuwaji sikalina. Kakaramu tosaba katambi sikalina. Genda ku final channel ojja kusaga akatambi. Tukateke ku Uganda byogere.
Uganda yogere na yeso wolo kutera kudala katambi nawe ne weunya. It is a final channel binde no. I'm out. Chiro, waita, pass me the bottle. Tusi na masino wude we chiro. Hey, tu yite ba na iti dancer. Baby, tala vya kabye tu nywa bikuwa. Gila se tangala. Kati vi baby amazina vizina. Kane misanya we izanya. Kame se tabu, kame se tambula. Kame se tabu, kame se tambula. Kame se tabu, kame se tambula. We baby. Come as a tambula. Where you go, no? Get out of here. Come as a tambula. Where baby? Come as a tambula. Come as a tambula. Come as a tambula. Come as a tambula. Where you going? Get out of here. Come as a tambula. Where baby? Come as a tambula. Come as a tambula. Come as a tambula. Where you going? Get out of here. Ay, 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 ay. Jim.
Simba is not ready. Yes, anyway. He's ready something. Short time. Short time.